nabwegutyo tuba twolekede episode yaffe yakuna eyakazanyo dajankson okuva waliku rmfremuz ekibuzo dala semakulaono amakage gaterede ntende era galimemirembe ba tmlaba nambutufu muwalaw yegomba okuberanmnngendak mmakagenaomwananye na emakula amuvuvubika era ngmbannda akaser akatf kanatuka dala nzlaomwana kntntkmtkira naye nga tabanyuwasula nagwena tata simbi dala osubira semakula lwachi tatwala muwalawe kubera nga amulaga amakage kimu ono kyava cyava kwanamulamuwe semakula amakage taterede bulungi ayina mobmulumulu olwensong nti weabadde bogeramu nemucyalawebrn muutufu tulabire nga ngabn alabikanga maka gano alengeza bawe era nga bawe alabika nga musirise ennyo saidyamukyalawe kuba buli lwagezako okuberako ekintu kyamulambulula oba kyayogerako naye brend alaga nti ali waggulu wa musajja abogola ayomba alagiadala nti omusajja tamuwa ektnwamusajja tugambe nti bino semakula byasinzirako nagamba muwalawe nti saagala nkutwala ewaka njagala mbeko byenina okutereza kuba mutegezeza nti mubutuufu nkwagala oli mwana wange oli wamusayi gwange buli kimu nkikukolera ng'omwana wange naye akaseera akatuufu akakutwala ewaka tekanaba kutuuka ogira ogumigiriza naye nga bw'otunuuliramu ebbanga lyamuwala we mubituufu alabika nga muwala akuze omwana watuuka okusomera naava mu bebi klass mpaka ku univasity era n'atuuka oku graduati nga wicminis nti ava mwana mukulu naye bwobanga ggwe taata nga buli lwakukubira okkumitinga ddala nga aku miitinga mu hotel olowooza nsonga ki ddala semakulu akwava okubeera nga tayagala ktalamwana wewaka ati omukazi alowooza nti omukazi ayinza okubaako kyamukola omukazi awaka wano yafuga yabogola yalamula olowooza ddala semakula kiki ekimuganye okutwala omukazi weye abaffe semakula ayogedde ku nsonga za vayola era nglaga nti abadde yetaga vayola bamutwala mudwaliro naye nga twalabye bulungi nti vayola mulamu vayola talina kimuluma wabula semakula yenyini yayina ekizibu kuba omukwano gumuluma omukwano gumutta era ng'asalawo nti mu butuufu vayola bamutwale mu ddwaliro abeere nga ajjanjabwa ddala semakula okutandika okukwana mulamu we n'okumulemerako ennyo ssemakula atudde ku magwa mu bufumbo bwe ssemakula mwenzi bwenzi semakula yegomba kikula kyamulamu we ddala semakula kiki kyayagaza mulamu we kuba atuse neku eksitenti esokola yakasente enamugamba nze ngenda kuwa kasente ngenda kulabirira ngenda kukwagala naye atera mulamu we nafundikira nga mubutuufu nakasente akaganye ngagamba nti nedda nze mulamu sikwagala naye nga semakula alemeddeko era awaliliziddwa okugenda wa mukyalawe ate ra nalaga nti mubutuufu omwana mulwadde aliko ekikyamu yetaaga kutwala mu ddwaliro naye ngaate bwebwe otunuulira vayola ekyamazima nti vayola talina kikyamu kyonna era ye tayagala bwakazikuluya mu baaba weki mubaaba welukwe naye ddala mbuuza dala kiva kuki omusajja okuva erinaatandika okukwana mulamu we abayina kwagala bwagazi buba bwenzi obawabawo ensonga zenga omusajja zasobolaoberana asinziddek obnimirde kati na bolabasemakula tsemakula alemeddekuvayola vayola agezako okumulaga nti munangemulamu sisobola kwagala sisobola kulya mubaba wangeluke era asazewo ngmugamba ntinzmba ebintu ebyo badde tubireka ate nga bwonaogezako enyo okunemerako n'okunkaka ojja kuntusakuetent ebulira baba ensonga zino semakula yesose ewamukyalawe nalaga nti ayingiddeko mukisenge kyavo naye ate namubutufu alaganti vo alikekikyam o muladde tali bulungi olowooza ddala semakula kakikabala semakula ayagala kwagala mulamuwe oba makula ayinakyabala baffe katuddeyo ku nsonga yokubeera nti semakula aganye muwala we okubeera nga amutwala ewaka mwanamuwala ono ensonga yedala ntufu era agamba nti munange edadi nandibadde nndakewaka boba otunulira emyaka gabanka gemaka egandaditn newanubadde naewaka waliwo obumulumulu abasobola okutala mwanawekuba ebisera ebisinga nti abakyala bebakweka abaana bebazadde nebatabalag basaja nyekiakyabuswau onge omusjja omukazi okukusanga nga wazala dde omwana atali nti oyenze buyenzi n'omuzaala ebali nga omukyala mwali naye nga yamusangawo ate nobeera nga toyagala kuvaayo kugamba mukyalawo nti ddala mubutuufu omwana wange yoono oba nina omwana wange kimu kyakubiri nti nebaoba oyenze ng'obadde olina omukyala omusajja ebiseera ebisinga nti asigala musajja era avaayo naakubulira nti munange nina omwana oba omusaayi gwange gwe guno naye byankaalabikanga watuuse akoye embeera yokukukutira ebbali nga taata tamutwalako wa nga tamutwalako waka wasulakakati no mukulumba sengawesenga wamukakasiza nti munange guma kakana kastandad buli kimu akikuwa naye kubyemikolo ngenda kutwala obuvunanyizibwa asobole okuberangaabeerawo naye nga bwomulaba nti bisines mani buli kimu nze nsobola okukikwasaganya abaffe neboobeera bsinesman kikuganakutwala muwalawo waka wosinzira okubeera nga olamula oba woosula njagala ogende mu komment sekixoni ate mukwana oberenga otesananga kugambye nti akazanyo kayitibwa tde jankson oba amasanganzira nga kasangiwawali ku lubo wa ahmed frimusi oba arm frimus nkusaba subscribenga laikinga ate era tubenga tusisinkana